Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya mwenna? Muli mutya abafollowinga Fahad TV eki? Ne mbeebaza ne mbagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mukyekumirako n'okubanga mukifollowinga. Nampijja Florence nga abadde Walidi Kibeho, bamuyita Lady Kibeho, ndowooza omulengera awo. Omukyala oyo ndowooza mujjukira nnyo, amanyikiddwa nga gamba Abanyarwanda bo bamuyita Lady Kibeho. Yayogera Lunyarwanda, simanyi engeri babitambula bitya no, manyi kale nze ndi Musiraamu, naye nze kyentegeddeko abadde wa Lady Kibeho. Oza mutegeera bulungi oba abasinga temumanyi, simanyi. Abaddeyo nga yeegayirira n'asaba buli kimu n'amugamba amukwataganyizeeko mu mbeera zonna. Abasinga bagenze mu comment nga bamugamba, "Nina Nampijja osaba ki? Tulaba nti oba nti oba olaze omululu ki ky'otalina." Bannange, mu nsi muno buli muntu alina ebizibu. Oyi ne wabeera ng'alina omusimbi ogwenkana gutyo, osanga omuntu ng'alina ensimbi zitudde ku akawunti mu banka obuwumbi n'obuwumbi, naye ng'alina akazibu. Eno ensi ebiseera ebisinga muno mu nsi okuwona ebizibu olina kumala kufa ne bakuziika, ate naye mu ntaana tomanyi nobeera gyebiri ebizibu, kubanga oluusi ebiwuka bikulumaaluma ne bikuyingira. Naye ku nsi bw'oyagala okugamba nti nno bizibu tebijja kuggwako, ne bw'onaakola ensimbi ziwera zitya, bijja sigala bikutambulirako. Era Nampijja munnaye ogenda okuba ng'asaba ewa Lady Kibeho, alina ebizibu naye muli si buli muntu nti ebizibu by'alina agenda kubyanja mu public, buli omu abimanyi. Abamu baba n'ebizibu byabwe mu private, si buli kimu nti olina okuba ng'okyanja abantu. Abanyarwanda balowooza be bali abantu abamu nga bo tebalina bizibu, era abasinga balowooza nti Nampijja asaba ki, bizibu ki by'alina? Ensimbi alina, alabika bulungi, yeevuga, emirimu alina, buli kimu ali kiriya, Alabika bulungi, osaba biki? Bannayuganda bannange, bannayuganda, bw'atyo bw'asaba Lady Kibeho. Lady Kibeho ono simutegeera bulungi ekyamazima. Nange ndaba Nampijja nga yagenzeeyo kusaba, simutegeera bulungi ekyamazima. Simanyi oba mulina kye mumanyiko ono gwe bayita Lady Kibeho, oba ye yali maama wa Yesu, oba bo bamuyita Lady Kibeho Abanyarwanda. Ndowooza ye Bikira Mariya oba mwattu kyaliba kyekyo. Kuba ekifaananyi ndaba ng'ekya Bikira Mariya. Kyokka ate mu bunoonyeza kubalaga yali ayogera Kinyarwanda. Sibitegedde bulungi mwana. Lady Kibeho ono simutegedde bulungi ekyamazima. Yasingambe kankoleyo akavidiyo nga mbagamba ku nsonga za Nampijja abadde ewa Lady Kibeho ng'asaba, naye ekyamazima oba ye Bikira Mariya. Musobola okuntereezaamu awo mu comment section ababitegeera, kuba nze g'amazima alabika ng'ebinsusseeko, alabika ng'ebinsusseeko. Naye kisinza okuba nga kinnyumira Bannayuganda kwebuuza Nampijja ekyamututteyo okugenda okusaba. Bamugamba, "Gwe kiki ekyakututte? Lwaki mwagala okukola jam? Ebizibu naffe tulina." Kyokka ate mmwe abatalina bizibu ate nammwe mwagala okugenda mukozinga jam ku layini. Ate ebiseera ebisinga bagamba nti ebiseera ebisinga Katonda okusortinga ebizibu byaffe muno mu nsi tuba tusimbye layini, waliwo gwasooka ne gwaddako ne gwaddako ne gwaddako ne gwaddako ne gwaddako ne gwaddako, tuba mu layini. Bano bagamba Nampijja mwe abamu abakozinga layini empanvu ne mukozinga jam, akavuyo ku layini. Era Katonda akatonda abantu ebizibu abalina okuba nga akola ki, akolerako ebizibu byabwe. Mwe abakola ki, mwe abateekawo jam mu layini olwensonga temulina bizibu, naye ate musaba Katonda abawonye ebizibu. Bizibu ki Nampijja by'olina? Nampijja olina bizibu ki? Naye Bannayuganda, aya onaawulire bigenda okuba nga bikomekkerera, naye nga nkusaba nfollowinga, subscribinga, nyiga kade, genda mu comment section wansi awo, ntere obubaka wansi awo mu comment section, ate osigale ng'ogifaadi TV. Bebaza mwena mwena bali mu ggwanga erya Saudi Arabia nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga n'ekkale. Nkusaba nti ka video kano nja kusaba just like, like eyo ekaboostinga naye kayambako okubanga katambulatambula katuuka buli wamu. Kasituukawa like, like eyo gyokawa ekaboostinga, ekwongeramu ekyanyi nekaboostingira ddala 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 ddala, ekwongera okuba nga kola ki, ekwongera okuba nga katrendinga wala nnyo. Mbaagala nnyo mwena, era mbagamba nti mwakola kyamaanyi okuba nga Mwasubscribinga, munyigane kale ensonga za Nampijja Florence abaddeyo bambi ng'ali mu kusaba. Abali e Canada mbatumiddeko, ne Saudi Arabia. Abali mu Uganda mu kibuga ekikulu kye bayita Kampala, nammwe mbatumiddeko. Abali mu ggwanga erya Kenya, mikwano gyange abali e Kenya mu kibuga kye bayita Nairobi, mbatumiddeko. Abali e Germany, mikwano gyange mu kibuga kye bayita Berlin, mikwano gyange abali ku University of Chicago, bagenda okuba nga musoma naye baba America, genda kuba genda kuzza abagwira bangi. Abagwira bangi nnyo, empapula bwe ziba zibulamu baaba mikwano gyange batuuse okuba nga nabo babakomyawo. Anyway, abasinga bali bagenda kusoma, oba oli awo biyinza okukyuka mu lwakuba Trump nawulidde agamba nti n'abo abagenda okuba nga basoma baddeyo basomere mu mawanga gaabwe. Trump yatabuse baaba, Trump yatabuse. Mbatumidde kumanya abali mu ggwanga erya America, University of Chicago, Germany, Berlin. Ne Germany yanawulidde nga naye etandise okuba nga ekomyawo abagwira. Aba bintu byatabuse. Awita Nampijja Florence abadde wali Lady Kibeho ng'amukola ki oba bwe muyita bw'atyo bwe bamuyita Lady Kibeho, simanyi nakumanya. Mubeere bulungi. Faali TV UG, mweraba.